mazima nukchana ya faizo la mazima expressa ndu maruka kande the unbore guy the guy that you mama ondi about ya man hate tuingida ukula wangatuba kukuta barabara kabisa kwa tuchikola vizijo nakungas tana unya mbade mbabuze kutuwa wate mbabuze kubata nane wana waga mantine vitu olusi vya private olusi walue vibabi tukute muko barabara kabisa otherwise mbagala nye mbagala dalanga wibagambie umaruka kate the anibuge guy the guy that you mwone about ya man habanta wali Oman, habanta wali Abdabi, habanta wali Qatar, habanta wali Jordan, habanta wali Kuwait, I love you so much wali mu America, I love you so much wherever you watch us from mwena jamuli, habali wanumu Uganda mwe balo kubanga muku ukuta barabara kabisa mbanyi struggle is still struggling evitoke byo atina akakuba kato nyemu kwa kasubire ndo byetuwa simba by next month tugenda kubanga tubiryamu ate amatoke otherwise abali Rwanda na nimejute nimbagala nyo mbagalira dala mbanyi nakuzibadde ziseyo nga betubadde bya private yensonga lwaki mbadde ndudde woko okukola ki okujja because waliwo ebintu bya private betubadde tulina okwasaganya naye without wasting time sigenda bamalira budde nina mwana muwala emirundi mingi nnyo nze nga njogera nga ngamba nti nno abantu bangi tubeera mu bulamu bwaffe ne tugezaako kye tuba tugeza nabagamba buli myaka gyonna gye mbadde ntuule wano mbadde nga mbagamba nti nno teriyo aina wangambenti ya teri yomu mtu aliaonga ye amanyi dilu ali avuwala dilu ali gagawala ngoli ya aina echi sumuluzo echo mtu gagawala obo mtu okwavuwala obo mtu okwavulunji echo choka mukama ya chesi galiza nebo okolotia echo mukama katonda ya chesi galiza na ye ebisele mtu vera ne tukola ne tubera n'ebintu ebituze mabega kiriza gana nti buli muntu asobola okubanga azaalibwa n'omukisa naye ate tutuuka ku nsi kuno olw'embeera oba emwendala oba mikwano gyaffe gye tusanga oba bafamire oba bamirirwa bonna ne bakomekereza nga balunize emikisa gyaffe mu ngeri oba endala otherwise nina nkuba kyemanyi bantu bangi bali mu mbeera ng'eyankuba kyeyono bwe tugenda okulaba abantu bangi tutobane Netukola na at the end of the day no tula no gamba mukama katonda entuyo zange zenkoleredde ziriwa kiki kyenkola nenga olaba okola oluso osasulwa oluso ne sente ozifuna nenga bwokera kumacha nibakubuza no banange sente zokola ziriwa nga nawo yanjalengalo tikiriza gana bantu bangi balingo mwalono let's go without wasting time sagala bama lira budde katusoke tugendeko muchi mu videos zo mwalono bwati bweyajja nga ndopera mu videos like this omalu amanya gange bampita nafu ma process era nsinziridde wano Saudi Arabia nga naye wemba siri Saudi Arabia mbeera luzira gyenkulidde era gyenzaalidde abaana bange mwami omalu nga nziza wano nga nsaba buyambi mwami omalu tubonyebonye ekimbala Mwami umaru tukabye ekimala. Mwami umaru ennaku etuli bubi. Kitange yafiira mbulumi. Nafa abaana tufiire mbulumi. Kitange yafa talwadde. Ekisinga okunnuma mwami umaru. Ng'obudde kwekyo twajjende Saudi Arabia. Tukole mwami umaru tukyuse obulamu. Mwami umaru sente terabika. Ndi mwaka gumu n'emyezi egya esatu. Muganda wange amazeeko contract. Abulako kusimbula kudda waka. Mwami umaru tetulaba sente. Maama nakusindikira meseji. Ngafa enjala ebatira mu nju. Mwami umaru tulabye ennaku. Kubanga kitaffe akyali mulamu. Mwami umaru tetulabye ku ssanyu omwana lyafuna mwami umaru kitange talabye ku ssanyu maama wange talabye ku ssanyu baganda bange tetulaba ssanyu abaana bange babonaabona mwami umaru mbonaabona kwa kawundi siinako yadde ebibiri njagala otaase taata njagala kuyambe
Nwe mbadi ya kande musanja mwami umaru. Na musanga kaina kusendi. Sete zimu kwako. Sete zimu kwako. Mwami umaru. Wengamba afuneko kalimu gendova mkwano kwanga mkose seko. Mwami umaru uruwa kuyigina mbusiness yengefa. Mwami umaru na business yengefa. Ngepa, omutama kwa ya neka sitoma imirila kumangana. Zenebu za nariachi. Zenariachi. Omutatu kange mutama silanyi. Tenya yamba muta. Mami umaru na watu fila wano. Tewali wabatuteka. Tewali chitape ya fataleza ya mdenyumba. Na mama tigeleka. Gatu ni mwambizimu. Nago negavavo. Sigo kundu mama mi umaru na wana wange kubona wana. Wana wange kubona wana. Atepo simani mswa kutigu wanza mama. Simani. Omukulu wangamba hitu mwambizimu kwa alava. Neyo wangula baba ngomufu. Mumakwe sinanga taina chaso kona kuogera. Nuhumu wano mwela ndako mwotela nalava. Mwami mwumaru chicheji tusumumu wa tata. Tupenga tuwa mwavuna. Mwami mwumaru kumlimu. Kususula vuruni sende. Katimua na mnaje miese viri. Nahere miese viri nigenda kutuka. Mbapeka kakisi kamu. Naka kakisi kamu kagenda kutuke waka. Kukakari kama waja, kukota mani mwendo. Mami umaru ndi kucheyo. Meni nga atari kucheyo. Abana mange ulaba kungo yeze wambala mwami umaru. Tosawala chikiriza. Tosawala chikiriza. Mama wanga numa. Mwana wange wanuma. Kalo msika wachitake. Mwami umaru msika wachitange ya inasente. Mami umaru, oleo mwana ya inasete. Fenaka ya tulabibira. Fenaka ya tukumaka. Mami umaru, mwana ya kwamu. O mwana ya kwamu. O mwana neba musibanga watali isonga. No mwanezo kuto, na eneba siba watali isonga. Baba na bobu wala, tutube na bobu mtutubekeha. Wepu mangobu tebekeha ni kukuru amu. Mwami umaru kukungula. Kukungula mwavu. Abana, nozala, noteta oka. Kwe mama, tata. Na hivyo mwami huza. Wachi, chidi wajiti. Lwaji niweti, lwaji senteze za kwao. Ngabu wala bia video zezo, nti omuntu wa kusirikila video zezo lusi ya mubela like nga story tewe deyo, ngo uli lo yaga lo kumanya, oku interacting na ye omanye. Chichi exactly lo genu mdipo tuko kuyamba omuntu, nga omuntu muyamba amazima. Nga nawe chito chitege deso, mwalo nona mkubila tuayo gira na ye kusimu. Netugeza kwa kutarete, nengeza kwa kumubuza exactly what happened mubintu bino nga bwati bwaya nyinyola ate mu audio bwati. Tia. Kwanji? Ene. Nende gaji wampita nafuma prose. Baku itani? Nafuma prose. Buzibu chi. Nafuma prose oli wa oli Saudi? Ndi Saudi mwami umaru. Buzibu chi. Mwami umaru buzibu wabuli usinza buku nyonyola. Chowa buvira wano mwami umaru. Ndi Saudi ale waliyo mganda wange. Yasoko kujia mutungu. Ena ankole na ye wano mnyumba. Ya akola kulevo ya wagunze ndi kuya wansi. Ufuro. Muto mwenyini nyini. Muto wange yenyini mama omune tato bamuyitani yenabule magulete mami umaru tuje nokola tuli baba wanaku abatayina tata
Bamuta, bamuta ne bamutematema ne bamusula mudamu. Bamutematema bamutuga ne bamuteka mudamu. Uwa bamutirawa. Eyo mulukola. Nga bamutira ki nga bamulanga ki? Tetujja kumanya mwami Umaru. Tetujja kumanya. Taata bali bamuyitani. Yagenda okuva ewaabwe. Nga bamugobaganizza oli abeera wa kitaawe ne bamugobaganya n'agenda. Twayita ebbanga ttono n'afa mwami Umaru tetuusa. Bali bamuyitani. Ye Kabonge. Kabongani. Kabonge William. George Kabonge William. Mwami Umaru nze simanyi kusoma kagambo yadde bw'oba okansindikidde era onsindikidde message ku WhatsApp mbadde sitegedde kitongamba nti oba kuba. Mwami Umaru twakulira mu mbeera eyo olunaku tuli abaana mwenda. Mwami Umaru maama wange abonaabona. Mwami Umaru wangadde mu kifo bonaabona. Omukulu yali afunye ku ssente yakitira kitange yali ayina ssente yeyagala olumbe lwa kitaawe eyaluyimiriza wetta ku ddumala nga tebasonze ssente mu bantu n'alukola mwami Umaru muganda wange yadda ku zero tava mu kkomera abadde luzira nga batebakusibye kaalira luzira yakavaayo tava mu kkomera bali bamusibye ng'akoze musango ki ekyasooka omusibya yali akola mukwanaakeedi oli n'aleeta ensawo n'agiteekawo n'amugamba nkuumiraako nga temuganda wange tamanyi kikiri mu nsawo. Muganda wange yaleka ensawo awo ku dduuka lye teyakebera kikyali mu nsawo oli we yajja ng'aggyawo ensawo ye ng'agitwala teyagamba muganda wange nti atutte ensawo ate nadda emabega n'amugamba ensawo yange gye nakuterezezza eri webaddemu miliyoni kkumi simanyi nabbeka ekyo tekisibya muganda wange. Muganda tugenda ne tutunda kataka keeka muganda wange n'avaayo ne bamweyimirira n'avaayo n'addamu n'ayiiya obulamu n'addamu ne yeewola akasente addemu akole mwami Umaru akasente ke yeewola ate era akasente ne kazaala ne kalemu omusolo kusasulwa ne bamusiba paka luzira vaayo mwami Umaru talina w'asula nga yakwata ennyumba eyaana omwami wange ke yali yaava okusulamu n'abaana bange. Nagamba muganda wange beeraawo obeeremu n'abaana bo wendituuka okunda tuliyiye mwami Umaru meseji nina kuno pitirivu mwami Umaru nina abaana naye omwana wange omukulu yatuuka n'akyuka omumba ne gutunula eno emabega nga buli lwe ntwala omwana bagamba omwana mutwale omwana muzi waabwe kwata omwana omuzi waabwe mwami Umaru nentoba n'omwana omumane kuona namukwata ne mutwala ewaabwe n'amalayo olunaku lumu bbiri ne bamwungiriza omwana omumane kutereera kati saawa zino bansindikira meseji omwana wange omukulu niye yali akyusa omumwa omuto yali akyusa omumwa agamba ayina omuntu gw'alaba ng'ayambadde ebeero omwana okolo yakaaba nnyo n'agamba gweggwawe omwana ali myaka kkumi magumu. Bagamba jajjawe jajja nina omuntu gwengeri wano omukyala ayamba eru omwana yakaanyo nnyo nnyo mbalina omukyala gwalaba ng'ayambadde ebyeru ng'ayambadde ebyeru kati mulamu wange omukulu ali myaka kkumi n'ena meseji ngenda gikuteerako naye ava kunteerako meseji naye nga maama nange omuntu oyo namulaba naye we mulaba
ajira nga sisobola kumulaba bulungi ate aba tali mu kirooto ate wajja omumwa gwesiba naaba nga tasobola kwogera obanga omufunga nebo bakusitula tasobola kusitula obanga omuntu asanyaladde abanga omufu Sente ziragawa. Checha musiranya yakera kuma chaja sinasirana mami wa maruchiri kwa chiti nina jinasoko zala abana abakuwa abana wa mizimu nina jinasoko abana abana wa mizimu bali munga mumia kemeka abana abakuru omukuru alimi waka kuminena umunalagenda weza kuminebili Jinasoko kuzala abana umusajyo na musanga ina sento muvubuka na musanga ina sento mami umalusujia kulimba nile ina ole tsele chitintari nga kula matunda mchiri basu uza mchiri wevi chunga ina mpichiri uruna nakere ucha kumachani ufu nuruguto mwami ujo walio mfumbi duwa banga ya kufu nisoruguto just kungoli kulujia Nari na ye. Kwa kuchari bachi tukubanze ndafuna urubuto royo mwana nga ndi myaka ngenda mweza mweza myaka 14. Ngeri jo tasoma. Sasoma kuba mama wange twalina obuzigo bwe tubeera kawo dina wanga ku muzikiti awo. Kati nga mama wange atuka ekiseera n'atulekawo n'agenda omukyalo nnoonya kwokulega tunaakola ki. Tetunaalya. Mbisele betata ya lita nama na kusoro. Kolo mama ya bari wa mreke dobu funani zubu kusoro zubu yumba buwa wapangi zubu yumba wali mitu alo vili vili. Kati wali wa mkuwa naguwa mama na jabba senti zimazo kusoro za kumunju. Nga sina wengenda kunya jona mama anti banzi yoko senti za mandiro dizi watu gambio sonde mitu alo vili. Nakola nakuwa tamuganda wangu wano gwendi na yo wano kucheyo wali ni chibulaza changu chila reichiro chibali watu lekse mnyumba wanchukua tangazi mnda mekwe kawa msajja jindafuni doru uto msajja orede wali wa mufu nadda nalimbo ina vinonga kiyoma nyeri ava wala minevebi ava na yotu kwana kwana yali mfuru kana ye Atu kwana kwana yo, mwana inga ngeda nekwe keyo. Mwe mwami mwa wakubwa enafunu uruto. Umusajja angamba, mkasi kwe china njiru achintani soku sirana. Mkasi kwe niko ine witega. Shingi, mwini ya vitu vya ayo, gira uwe vitu. Mwini ya vitu mwa, mwami mwa wakubwa na ingi no mzengwa zala ata ina mize. Mwini sopa nge chintu chibuti mnyoba, nange yari ansi ingi ndepu. Nga kusinze soko leke bao ya zanya zara na kusinga yo Atengo musajja wa musanga inawo ko nga to musajja wa musanga inawo kaka sente
mwana ono omusajja yali alina ssente yali alina akasente nga muvubuka naye ng'alina ng'ebintu ebiri mu nyumba ye byonna kwa bbeeyi netugenda netuddamu netupangisa mitungo eyo ku twinizi paabo emutungo emutungo awo ku twinizi paabo wansi mumumalu omwami yakeera ku makya n'okwatako ebintu n'akwatamu ebintu bye n'andeka mu nyumba n'agenda yandekera omwana yali wa myezi esatu ng'omukulu ali mu mwaka gumu kitundu n'agenda nga olwafuna olubuto olwokubiri nga n'omwana mbaza n'omusala ali myezi ng'esatu olwokubiri mami wamala nenena nezire wa mama wange awebinanga ku muzikiti nemberaawo mama wange nandabira mwaza wange oyo yali alina ku ssente n'atulabirira n'atulabirira embafuna omusajja omulala bamuyita semwogerera eribbula omwami oyo n'anjagala nnyo n'alabirira abaana bannaabo n'anjagala nno n'anjagala n'atuuka ekiseera naye n'afunisa olubuto naye nga abifunisirisiddaawo ewaka nali napangisa opoziti ne maama wange banfunira waakazigo nembeera n'omwami o nembeera n'omwami n'atuuka ekiseera nangamba naye lwaki tojja ne tubeera ffenna nomugamba tubeerewa tolina nyumba tewazimba nangamba osobola obeerako owa muganda wange n'omwami yali akwagala naye nga talina wapangisa n'omwami ne yali akukwanye nga talina wapangisa omwami oyo yali alina ennyumba ye naye nga tennaggwa ngati ng'asula wa muganda we ate ye alina obuyumba bwabeerako awe luzirawe ebbiina bwa muganda we eyamukuza nga wabeera ate nga nawe wabeera alinawo omukazi mukazi w'omukulu nga nawe okimanyi mbu alina omukazi omukulu ate ze we nakimanyira nti alina omukazi omukulu nasooka kufuna lubuto n'enzaala ate teyakiŋŋamba nti nina omukazi ku olwo omwana oba yali alwadde kisimanyi omwami oyo nga ŋŋamba nina omukyala gwe mmanyi omukulukulu asobola okulaba omwana oyo kyekikola kiki ekimuluma nga ŋŋamba yambala tugende nga tutuula ku piki nga tugenda ne mwami genda olaba omwami waayingira nakunkona yingira buyingizi ne ŋŋamba ono empisa zaamuggwamu takookona kiti nga ŋŋamba yingira nga nnyingira mwami wumalu ŋŋamba muntu genda olaba omukyala avaayo muwanvu akoma kuli ng'alyoka mpita maama Ssekijoba konze wangi taata n'alyoka ayita n'oli maama Ashiraafu koye wangi ssebo kyava amugamba maama Ashiraafu ono ye mukazi wange maama Ssekijoba kyava nanga mpita maama Ssekijoba ono ye mukyala wange maama Ashiraafu omwami gwamu n'abaana babiri sokole nga bwatyo bwe yakwanjulayo eri mujjawo bwatyo we yanjanjulayo mwami wumalu nga siina kyemmunyi nga yali mugumu okukwata n'akutwale wa mujjawo mwami wumalu omukyala oyo yansanyukira mwami wumalu nze pressure yankuba tinja kulima pressure yangu omukazi nanoonyezaawo ku ddagala nangamba mirakulina eddagala tofaayo omukazi najjula emmuwe nangamba alya nemwama neddamukwanga sigendaku omusajja nangamba kati weetiisaaki ng'emmere nasooka ajinjijako nasooka ajako nemugamba saagala mmere mwami wumala omukyala nanjijako omwana namuwa engoye ezaali ez'abaganda be ezaabalekawo weebityo ne tubeera mweyo embeera mwami wumala natuuka ekiseera nempulira nga sikyabitegeera njukira omwami yagenda okunjagala nga nina ennaku yange ey'abaana ababiri ey'abaana ababiri kati oyongeddeko owookusatu ogeddeko owookusatu amekumala omusajja
kite ya soka kumbe ilira mwangu jenaga. Ya pesa bubi kwa hape umbalu. Ya pesa bubi. Ala na peuka kati sikira ni basi wane kumigwa. Basi wako kwa kumigwa. Nyinga hata kuso mutwe. Mbukusiri tegera mwami umbalu. Basi wako kumigwa. Wari wa msao jimantu alao. Bari wa mita penina. Abera we mtunga o. Yari abera. Lewe mwantu alana adikumigwa. Teyanko alana akoba. Ya gamba chintu chimu mwami wangu. Wari wa ni mkuru wangu. Ya gamba jimboko. Bara gamba. Omuchalo ono. Sobola mwija njaba. Nima gamba mwami wangu. Semo gerere ibura. Nima mugamba na awi. Usobolo mujaja, wabana mumu usobolo mutereza. Mukwati, umutwari. Neba mugamba, atene echila la singa, taradeko na mukuma. Singa temumuina. Eche chinto mchala chila sobolo baga abanti. Nga iye, nga iya ina haba mukuma. Uchitende eda mwami omaro. Mbansi tula, mwurwadze wange wenariko. Neba atare wa mlamu wange, kagoma. Mamu ita mwachinga, ni matare wa mlamu wange kagoma. Nembele wa mlamu wange, ya nipiriza, ya ajagala. Manange sinja kutoma mchala, ya ajagala. Ya nabirira, masule uwe. Nendu kati sera, ngampila sita sora sora wa mchala oyo, manange mpira nipago kuwera ni wangu, mamu umabu. Kuba, mwami yoyo bagula ni munganda we. Bagula ni munganda we. Nibazimbera watu we wamu. Mwami umaru nembele wa mlami wange. Nitutupatana jano mwami wame. Nitunda pichi. Na hako merele njumba. Nesu wa mwujo munga temani madini sa. Nembele wa wetu wa mwami wame. Mwami umaru kwa nembele za chanka wame. Era naye nayo ngo musaji omusaji owokubiri naye nedida muna chakala nene sende nezibula. Babu gambe chibi chibi omuchala woyina choko mkole lebe ati ke diopote tu mkole la wabili mbali simali pachibu liwe baga baga basiri muganda kato mkoli mbili mbili mbutoli muganda Baba gamba, buluola gamba gamba toli Muganda. Mbashiri Muganda mbutiketa uzechika mwami umbalu. Sisi umirati umbutiketa uzechika. Kati ati? Mwami achimuli msanja mwema ina senta ya buwala. Mwami umbalu. Mwaja ya buwala. Kati go waliogeze zako kwebu za kumama. Nti mama, darate tuliba gando, babi chi. Aha, mama wange mbuza. Nanda ira mazima gati tange yeba sibu magombi. Mama wange mbuza. Nimbugama ni mama. Mbugama ni tuliba gando. Inacho uchibanyiko. Mama wange ya ngamba, bana wange muliba ganda. Mbugama ati oba muliba lundi, temuliba lundi. Abarundi bali bapakase wafe. Ofuna bulungi. Oba waliwo mulundi yayagala ku mama. Nenga mama yakikweka. No, mama agamba nedda. Mama wange siye mukyalo mulimba kuchemmanye. Mama wange abarundi bali bapakase wafe. Ne tata wafe yali musajja mweru nnyo musajja omulungi omubalaga valabi ko bulungi. Omihumalu. Nekati ebu jajja mwe
eriba kitamu abalala oba ensibuko ya kita ya kitata ogimanyi mu wali ogenze yo kunga bagando babiki ebuji kwegambe wa mwe muluja omuluja lwa kitawo emamani teri mundu bavu bonabero ewa kitange yajjanga azala kitange bonna baganda bo mwerwe nyo botunu baganda bedirachi mamba fetwe dira mamba akabiro mukuya tata ka era nesu katulwache bagamano temuli baganda ezisima tabogere chintu echo bachijawa no wawe kwani bwo msajja mwana mwe che singo okunu nakubuza wodi machi no mugamba ndi mugado mbanga kugamba ndaye buza abantu okunju wedira chi ruwachi olwemfanana Semani mami umaru. Ojia kundi kwa dingi lako ka video nkulabe bofa nana. Nubuluachi baga ambatoli Muganda. Na inu msajja. Msajjo yu. Elani na mahagara mumbira. Ukusamula yimiriza wa familia yangi no mami wangi. Kwa mkula angesolo kwa yimiriza wa mami wangi. Mbe ya mazima. Mfuno msajja kwe. Ayitarufu la ikagoma hao. Aina lufure kagoma ni kwa shingi beka wandao. Mga wamu itani? Umusajori, sija na kuli imanti mbani na ama nyage. Mgo ziko ngalbuze mbutu na waku simu. Umusajori, agembe emeka. Mbulichisera ndoza teva meka. Mwane umaru? Umusajja ya njagala. Musajja mukadde kadenge na kusindiki page fana icho musajja yanjagala. Ya kusindika kufana nje. Musajja natu nanga banjagala kuwasa. Na ndoza bya kulimba. Musajja natu ala ku nyumba ziyayineza abapangisa ngandi na yena anteka mu motoka. Nge nyumba zi enanga nazo zili side zeyo. Nyumba zili awo motoka ogo oyingirira omusoweta awo. Kagoma msoweta awo yingirira no yingire yo munda. Mpulira. Kibuza za ekiyugo kyaka buli kimoko. Nyumba negwa ne nyingira n'abaana bange abataano kuba nina abaana batano mwami umaru. Sawa zino ina abaana batano. Ne nyingira n'abaana Nina abana batano mwami umaru. Nina emyaka abiri mu musanvu. Nazaalibwa 1990 mukaaga. Emyaka abiri mu musanvu n'abaana batano. N'abaana batano mwami umaru. Yesebo. Mwami umaru omwami yandabirira. Omwami yampanga sente buli ezeetuusa. Naye olunaku lwe yakomangawo kuba kisabira naye ebbanga ddene ennyumba eyo nagibeeramu wiiki emu. Wiiki emu. Kati obuzibu bwavaawa ku mwami. Okiki awo anti obuzeemu awo sikuwulidde bulungi. Omwami ono gyennava naye yampa wiiki emu. Nangamba, mama niko, oba mama sefijoba, nkubadde wiiki emu ng'okomyewo ewaka. Nfuna bulungi. Nangamba, ngenda kudda ssebo nkomawo. Ne munnyonnyola na kifo ki kyendimu ne mugamba embeera ensusseeko, embeera egaanye. Nga ne wali wendi mulamu wange yakyuka, nga mulamu wange ayombe, mulamu wange avuma, akola buli kimu. Mwami umaru netuuka nekyaye, nefuniza nekyaye. Kakati. Omusajja oyo yagaanibwa. Kati obuzibu buvaawa exactly kati obuzibu buvaawa kati obuzibu bwe buva naye nze nanze ku lwange kyemmanyi ngaffe famire yaffe ne watuba mwami umaru tufunye musajja mugagga tetusobola kubeera naye mwami tekisobola lwaki kwegamba bikyankalana
imani mumalu sine bichaka yumalu baganda bake babatabona banona babaganda bange babona abana bange babonabona mama wange abanabona mami yafaa namugulidde amabaati amabaati ngu amabaati agananzimba akayumba mwebanabeera mwami wumala omwami yafaa omwami amabaati ge batunda taata wange yafaa taata yafa mu mwaka ki amabaati ge batunda sijja kulimba kuba taata wange yagenda okufa ng'omwana wange omukulu ali myaka ebiri kati omwana wange omukulu ali myaka 14 ali myaka 14 naye mwami wumalu olunaku kututa mwami wumalu tugwawo mama wange enjala emutira munju esaawa zino enjala lwaki enjala ettira maama munju ate nga mukola ate nga muli babiri e Saudi tukola naye sente tezwali sente tezwali bwe tubanja okutusasula lutalo mwami wumalu Neba kuwera mutundu. Ate nga oyina osomesa abaana oyina okukola ki? Kusasula neba kusasulira mutundu. Mwami wumalu za abaana bange bakajja bagenda ku ssomero guno omwaka oguwedde guno bakajja bayingira essomero. Ekinene ennyo tebannamala mwaka nga basoma. Kwegyo emyaka. Kwaje emyaka lwaki waliwo batwala mu masomero? Bakiri bami wumalu nsonzeza abaana n'obatwala ku ssomero n'oyiyayiya kuba nze nabeeranga eyo nga njoza ngoye z'abantu nayolezanga bantu ngoye naye akasente ako kenfunyeewo nyambate kansasulireko n'asome naye nga mami wumalu abaana we batuuka okukola ebibuuzo babagoba jjukira nti bali baba bammanja kyekimu ne muganda w'ono mutowo ali egwo muli naye naye talinaawo sente muganda wange ate ko kato tekazaalangako tekazaalangako kati ye sente ze ziragawa kati ye atazaalangako sente ye ziragawa lwaki talabirira maama kugamba we ziraga kuba naye akugamba nti omwezi obuzibu obuliwo tulina bulaasa waffe ono ono abadde alina ku sente kale gwe tubadde ng'omugagga waffe gwe tuyina ebuki ne basiba tebagamba beetaaga sente weeziti ezo ne muzisasulako ne nebba mu kusasula amabanja ake mwami wumalu mwami wumalu n'omwami wange saweto wange nina kati omulimu gwabulira ddala mwami wumalu gwabula ogw'omwami wo kati ogw'omwami wange yawatawatanyako n'afuna booda booda aba agituuka mu makka kyogibalayo nga bagimuggyako kyokka nga bagimuggyako mwami wumalu kati kimanyi kyengenda kukola na kyetugenda okukola Oh God, wala. Mama akyaliwo. Mama aliwa ye. Mama wange namupangisiriza we kagoba. We namupangisiriza kuba yali abeera mu nju ya muganda we. Yali asula wa sister we. Sister ke ne wa sister we tebamwagala wo. Sister we yafa. Ne mukazi watu navaawo. Navaawo n'agenda kuba bamugamba akayumba bakaagala. Naye mwama tayina kitaawe tayina maama naye ali awo tumubuuza maama waffe walikeera ku makya mungu n'amujulula tulimwebasa mu nju ya sezaala we tulimuteeka mukama lwaki tuyonaabaa
kama katola. Kati. Kakati chembuza. Halo. Halo. Kati, no kusaidia tata. Boto ina bantu botu kilida koko nobuza, nubanga batata, batoba, singa, bani. Ntuguli ni mami oma. Kati, nisoko mbilize. Tuina tata wase. Mami ita kaze, kere machaze. Apele yo chivoga. Chivoga yo na yita ape abade, kare ngalinga musawo muganda. Nenga ye ya ula kufamile ye. Nga ya jeya ulako. Nadibari. Na ye mwami mbalo msa jyo ya zimbi ya maka. Msa jyo ya ina maka mwami umaro. Mama. Bakuita. Obadu ngamba mwina tata wa mwia zimba maka. Maliriza. Wanji? Tuina tata ya zimba make chivogeyo. Na yomu sajyo yomu chanyo nyonga ochulira. Nogendo kuzimbe. Halo? Chivoga. Yabala kwe ya ula kufamile ye. Ye ya ula kufamile ye. Nechita wewe ya fa. Nchuwala wika nozi kata ya zika. Kati mwemulo oza ya vako obuzibu? Nemuru mbe. Njajia kawundu kwa. Na kati mkaseda kano. Sinjaga mambu ya vako obuzibu. Siso mula kuwa iliza mundu. Yagwane daru kati. Yagwane daru? Yagwane daru. Ati kati nze nakubuziza nogo mufamire toyina temuyina mu muntu gwe mwebuza ko basengo bachi obuzibu noje buva. Kubulire. Urasobola kunyamba je buva. Nze mwami wa marimba wada wada kono kujye kutuka okujye ne Saudi Arabia. Namala kwegayirira nnyo. Ningenda mu bweyo wakawali ebibyo bye wafeyo. Ningenda nga nendi njene nkola ku bijjulo. Ngania mchusa. Halo? Yari acha alipata kaki. Nani unataka? Ndio zimefanya nzito. Halo. Halo? Ati network kuluno network ya ebu mpuliriza. Network yo kuluno ebula abula simanyi lwaki. Weka kitango omukono guno. Omukono gwa miwu maru. Tetujja kumanya. Akuba kitafe yali omwami omusirise. Kitafe yali omwami omusirise. Omusajja yatuuka kufa. Ne bamutta. Ne bamutta. Kaba tetita tegerekeka. Ne bamutta. Bamutta. Mbuza teba kati. Tebafu na yoko kumanya ntino batate echamu tisache. Temwafu na yoko kumanya tate echamu tisache chino bache chine chavako tato kufa. Tuwa
bagezaako nebakwata nebakola ki akoko n'abalinga bebateebereza bakwata koko bebali bateebereza mbu obujulizi ne bubula bakwata koko bebali bateebereza okutta n'obujulizi ne bumala ne bubulira w'ebityo ebintu ne bisirikira w'ebityo ne bisirika mwami umaru kati mbuza nafe tugenda kwetu tiyo tenebuza mwami umaru nafe tugenda sira mwami nafe tugenda sakamata kati mama singa kato singa Allah mujululira wano kati mama mumuteka wa mumuzika wa onaso nyo okugeza kwecho na ye techewalika because fenafena tuli bantu tetumanyi bi lutufa ani mumaro laba mama wange aina baganda binga mutambe yo Naye andigambye nti wa baganda kuba mama wange oyo omulaba bamuzaala omu talina mama talina taata Taina mama taina taata. Taina kwa gamba baluganda bamuzaalumu. Abalina chenyizo gamba nga ya abalina. Abalina. Era waba afunde tusobola mmutu wala ne tumuziike eyo nga gye tusuubira nti ewaabwe. Naye nga mwami mumalo kyandibadde kya buvunaanyizibwa. Omukyalo oyo naye n'abaako ne w'atudde. Aina bana balenzi mwina ba luganda bameka balenzi Kiri abana mwenda waliwo mwana go yazali bali bamuyita Useni abakati ali myaka 4 oba 5 ana 5 awe batyana kitegeza mama omuchala mukuru kitegeza mama omuchala mukuru nnyo mama wange muchala mukuru mama wange akuse bali abana babiri be yazali bali nenga wamu tuli abana mwenda kati abana mwenda mwene mbera mbi teri yo wadde tuli mami umaru tuli bubi eyali ngo mugaga wafe ya sirada kati sebe bana banga abayina mufa abawala ababiri mwabali kucheyo mwe bagaga beji be family nabande nakuria mami umaru twabali kucheyo mami umaru mwe bagaga ba family hala yetata tetuina mama nyesa tau maru na tetuina nangi tuende yo mami umaru Hello. Nkuulira. Ame umaru. Hello. Nkuulira. Mente kugamba nafe tuwede yo. Mami umaru. Sina de chukumi. Mungina wange taina sente. Mama wange njale mutira mungu na abana banga. Ina abana bachano. Abange. Kati abana batata babu. Lwaki abana batata babu. Lwaki abana bote baline batata babu. Lwaki batata babu tebabalabirira abana bo. Mami umaru. Nkunyonyo debwe ndi ne nkugamba. Abami basirana paka kusawe semba jo. Omwami akwata n'empale n'agitunga ne wuza ati. N'agiteeka ku mubiri. Mami umaru mbonye kunye kisemba yo. Nze mwami umaru ndi wano kucheyo. Bina abawala bebagamba mu bakadama babeera n'abasajja. Mwami umaru nze ndi wano ninge ya fibu ake mbwa. Toina sekadama kusii yako. Mwemfuno Nebda tata. Nebda tata simaina. Mwami umaru vajja. Nemba niliza vurunji. Naka sente naku wako murundi ugusoka. Mwami umaru jerikira simani. Kati omulala nali nfunye we Sudan. Naye nga olusa mpayo 3. N'agamba waako ku baana balyeko bwe bityo.
Mwami umaru nori mkazi uo kuvarwe ya faa. Mwami umaru msajja na ina achuka. Msajja edo wa sudani na yu mkazi uo ya mala na afa. Buwa mufu na mkazi uo ya mala na afa. Mkazi uo na afa mwami umaru. Mkazi na afa. Na yu ya faa zala. Ya fira mulutalo. Baba chala. Mwami umaru nengo. Nengo msajyo ya gamba. Sipa miru wachi njagalo kuwa sente. Le sente zine ngota na jizgota na sente. Sivitegeira. Emoto kaya angiruwe faluwe kolachi. Ajiro linda konja kuwa. Uwebe tiyo. Omula lugendo uli la kugamba. Wete reze. Panange ni mpilina nabi kuhi. Eno omula muwangene. Oma muwange jirantu wala jirneveranga. Yukire na yae na kengiri yebeo. Na jajabu wevatu ulanga. Nga vampita. Ugendo uli leba gamba au mwami wange. Mchala tuwa mwanade. Mchala mwurungi. Na ye mkande lide yu nabi maleo. Mfuna mwurungi mwami umaru. Mwana nge mpulira nko yebele mwami. Ataka tebewe nabiyo naguwa vipoze. Tebewe otambu de mbajajia. Otambu de mbajajia ate mkusaba. Katonda yomu omugezeza akoddi. Ha, mami umaru nsaba. Kubana omwana wangoyo yachuka omumwa. Nze mami umaru nasiba nga kuchaji. Nyeche stela bilo musajja yanteka kwa omukono okunsabira. Eyanyantu te omusumba. Musumba ki? Omusajja okunteka ko. Aliye yena kagombe yo nga bomanyizi muchachi chachi chachi zimu ingiro kendo kusaba saba webi kyo. Omusajja okunteka ko omukono okunsabira mama yo mabuni akaba amambwa. Hello? Ngokabanga mbwa. Nkabanga mbwa. Nganze nkabanga mbwa nze mwenyini. Nze. Nze. Nkabanga mbwa. Chatuka ku church za mirundi ebiri. Lumu twagenda ku church n'abaana bange njala yali etuluma. Nao ono gamba wali bakoze wakakolo ku church. Ningamba katugende tusaba okusaba okuna mbwa tugenda kukola ki? Kulia. Tugenda kulia mmere olunaku tulwezi kiraawo tumale tuddeyo twebake. Kagamba nga mubaziza mmere ya chachi. Nga mubaziza mmere ya chachi. Aha. Nga tubaziza mmere ya chachi mwami w'omaru. Nze kagomateri atamanyi yenze omukyala amanyi ebene n'abaana. Mwami w'omaru. Ndowooza webanteekako omukono we nako mutegeera nagenda okudda enguluma nga mazi zenna njijudde enfuufu. Mwami w'omaru enzibirisa okusaba bwegi ne ngamba oba kansabe. Mwami w'omaru ndeza focus. Mbuza focus. Mwami w'omaru yenza omuntu aloota ekintu. Yenzo omuntu aloota ekintu. Toota gundi ng'afudde. Ne wayitawo akabaana ne bagamba gundi afudde. Omanyi kye tugenda okukola? Mu audio omuwala oyo muwuliddemu ng'agamba ku bba nti mazima ddala. Ayogera ku bba nti bba yasiraana era bba alina audios ze yamusindikira ng'amulaga nti n'embeera mbi. Kansoke nkutwaleko mu audio oba bubiri kama I think obutamala budde akabba bwati we yali anyonyola omwalo ono entino embeera mbi. Unaeno message kituufu message ogisindise yakyeka ekuvudde ku mutima naye kati kankubuulire ebindi ku mutima nga nze omuntu munaye zondawa wano gwe gwendaba biseera ebisinga ndi gwe maama wange ebiseera ebimu kuba kugemba dentera okubuulirako ekyama kyange ninja ne nkunyonyola munaye mukwano omanyi
embeera weetyegaanyeemu. Wadde obadde onfaako ng'era tusala amagezi ebiseera ebimu nga tusala amagezi tulabe engeri embeera gye tugivaamu nga tezisuubira nako kuba nze naye sikisuubiranko nti oba onaagenda n'eyo kyokka nti kati waliwo kankigambe wabula kyajja buzigwe n'ojja n'ongamba kuba naye wangamba nga nsisuba agenda mu ezo nsi kitegeera netubeerawo kuba era nali mmanyi tesobola beerawo ng'era sisobola kukola nvuze kontulakiti ezisinga ozirabye ne nzimalayo era mbadde nga nkugamba omanyi kuminkiriza mmaleyo kontulakiti zino nvuze piki bbiri ndowooza nga ziggwayo ekyo kimanyi kikyetaaga kujjukiza olwaliro n'ozisiina gwe nsobola kuddukira gamba muna embeera mbi embeera mbi nnyo gye ndiko kitegeera naate sikunenya gwe omutunuuliza kiri ebbali osobola obutakitegeera naate senga we naalibadde naye wano okumpi wanditegedde nti kituufu mpa wange yeetaaga okuyambibwa naate nno munnange nze ate gwe sikutunuulira kuba tolina paati gy'onzannyira kitegeera paati gy'onzannyira eba nnene saka ate kuteeka ate mu bizibu byange nga nze nsobola okwerwanako nti ntya oba nkosobodde okunnyambira abaana oba nga nnyambira ddala nze kati mbasaga akugamba manniko munnange ebyo wali ogambye tujja kugulayo ka piki simanyi biki sisobola basi bisobola mutufu mbanga ddala ndaba ddala ngaakumenya gwakubanga ki kitegeera so kituufu okyogedde ne munaye nze sirina maama gwe ngenda mukaabire maama munaye embeera wenti ne wenti nina okwegumya n'embeera wendi wembadde mu kasonda ne neegumyagumya nenkaaba n'ensirika n'entandika otambula mamanyi tewali asobola kunyamba akitegeera wankubadde nti liita naye ali eyo ne liita naye alina ebizibu bye saagala dda neekwasa oba saagala olunaku lubeewa neekwasa nti kojja alya ssente zange ekyo nakyo katonda akinyambye mutima kyalina omutima ogwo kitegeera era ne ssente olumu ozinsindikira wadde wakuba wadde tetugaanye waliwo embeera eyatuukawo luli piki nga bammanja ssente nenzikozesa naye era nakyo kyanyumiriza ssente z'omukazi asobola okuyambira abaana n'abawa school fees waki bakwata ssente ze n'ozirya kyannuma ng'omuntu kuba nali nsuubira nti wenna abankoze ndizizaawo kyannuma so nno munaye saagala nnyo ebiseera ebimu basaagala nnyo kukaluubiriza manjagala nawe maaso obeere musanyufu nga we twesuubiza nti amaniko omanyi kusuubiza ojja kubeera musanyufu mu maaso wendaga nga nawe weerwanako nyumirwa nange nyumirwa nengamba kibinyina omukazi gwe naye sisuubira kweyamba naye buyo yeeyamba sa mazima geego nno munnange sinayo mazima malala era muwuliddeko mwana muwala ngaagamba n'omuwala we mu audio muwala we yali alaba abantu ng'alaba abantu muwala wamusindikira audios nga mugamba nti naalaba abantu biki n'ekyo nakyo njagadde nkijjawo kankubukatereko ka audio no bweti bwagamba nze saamwetegereza bulungi kuba nali mu ntebe yali nakagenda mu ntebe weebati eyi muddire munyumba anti nze kale nsobola kuvaawo sobola yakwogera ndawula n'ekifaananyi kyali tekyabika bulungi naye nekiraga mukazi kuba nali sisobola kwogera mwagwensibye sobola kwogera kigambo kyonna nekale ninga omulambo bati nesibye mbasobola kwogera kigambo kyonna kati omuntu nali simulaba bulungi yali mu ntebe yakubiri kyawo nali siraba bulungi yali mukazi ekifaananyi tekivaayo bulungi nga tusembezaayo muwala w'oyo omukyala kuba kyayo omumulaba amazima ebbanga lyemmaze ku YouTube abantu 10 abalinga oyo abasingako ng'oyo
era nawe andaba osobola okubeera ng'oyo. Tula weekube mu ttooki ogambe emyaka esatu oba ena gy'omaze ku kyeyo. Kiki kye weekoleddewo? Babadde bakusasula, babadde bakuwa ssente, naye bodde waka, what do you have? Ojja kwezuula. Umaru kakana the unbogable guy, tugenda kuwatagana ate omulundi oguddako. But for now, respect, I love you so much. Forgotten my country, kwaherini, bye bye.